Nyanze Ttoyi-Stephania. Ttoyi-Stephania baba jaji. Neddira nkima. Nkima mpozi ombala kugamba gutya ombala. Senyenku. Senyenku twokya ennyama. Senyenku. Twokya ennyama. Mwokya nnyama ki? Ennyama yonna ey'okulya. Kitegeeza tuli bali bannyama. Muli bali. Buli abayita mu maaso gye mulya. Tuli ennyama. Yali enfu. Ate Stephania ndi Mukatuliki. Mukatuliki. Era nakye mbadde nzaako ndaba omudaali. Ndi Mukatuliki nnyo nnyo nnyo. Mukatuliki wawa? Katoliki wonna ffe tetulina nti owaawo. Era nti waliwo ababiri ab'ebukalango abaawo. Nze ndi Mukatuliki nakula ndi Mukatuliki. Katuwe nsanga ekereziya wonna nkyama bukyami. Ttoyi-Stephania tuzituula ku mboozi yo wasula mu kayu embeera yo teyali nnungi. Ojja otya okusula mu kayu oba ttooyi? Kyandetera okusula mu ttooyi. Yali mbeera yansi naye nali muto. Embeera y'ewaka. Waka wannema ate n'okunnema sigamba nti nabula ate kuva waka. Embeera y'abazadde bange, embeera ya taata wange, embeera ya step mother wange. Eyandeetera okuva ewaka taata ng'aganye okuntwala ku ssomero. Kati nenjagala nnoonye engeri y'okusomamu. Kati nenva ewa jjajja gye nali mbeera ne ŋŋenda ku bukojja. Nsaba kojja mpeerere ate kojja nanzizaayo ewaka. Embeera ya step mom ne taata wo yali etya? Teyali nnyangu. Twali tubeera ne step mother. Twasooka kubeera ne maama waffe. Maama n'afuna obuzibu n'alwala n'avaawo ewaka. Ne tugenda ne tubeera ewa jjajja naye nga si wangu. Kati paka twaddamu ne tubeera ne taata waffe. Taata n'afuna omukyalo oyo. Yayinako abakyala abalala abalungi. Naye paka lwe yafuna omukyalo oyo. Gwe tulaba nga yatubeerera muzibu nze ne bato bange babiri. Maama yatuyisa bubi. Maama oyo sanyina wentandikira biwanvu maama. Ajja tokuyisa obubi gwe kyoyita okuyisa obubi. Ffe maama kye tugamba okutuyisa obubi. Kubanga ngambye twabeerako ne bamaama abalala nga si be batuzaala naye tugamba nti baali balungi. Naye maama ono yali muzibu nga talaga buzibu bwe. Kuba olaba kati twalina muto waffe Nakato yalina emyaka nga 5 yali mulongo. Naye nga taata bw'abeerawo nga omulongo wange naye nga taata bw'avaawo. Taata bw'abeerawo amuyita amusituleko nga Nakato omulaba atya n'okugenda waali. Nga taata amugamba gwe tolaba maama wakuyita nga kagenda ne kamutuulako. Naye taata bw'avaawo ko baagenzeko mu kisenge ng'alyoka amusuna. Ntuulako ze nkuzaala katunulere kalabe kanneekolezaako biki. Gamba obulamu bwali buzibu. N'amugamba nga tuli emmere omulongo wange kwata nkukolezeeyo. Emmere bwe tumala okulya emmere nga byawedde nadda ng'agimulangira. Kalabe kalya kantunulira nze nkuzaala. Gamba obulamu maama twabeera ne maama nga muzibu. Kubanga bwe twali tubeera ekaliisizo twali kumpi n'akatale. Nga taata akomawo ekawungeezi ne batutuma ebyennyanja ebisiike mu katale. Ne tugenda ne tugula engege ne tubateera ku ttu oba ku sowaani ne tubaweereza mu kisenge. Nga bali engege naye kati nga taata tatugambye nako nti mutoole. Kati olumala ne batuyita ani ali awo era twabeeranga ku seeti okugenda okuggyayo essowaani. Kati twajjangayo essowaani tuzitwala ebweru mu kiyungu ne tudda mu magumba ne tulya. Kati maama yamala n'amanya nti tudda mu magumba ago. Kati nga bwe tumala okuggyayo essowaani nga maama ayisaawo akaseera naye najja n'abatunuulira ati nga mulya amagumba. N'atatunenya nti oba mmwe lwaki mukola bwe mutyo. Naye ng'atugamba temunnaba mujja kulya ku kasasiro. Temunnaba mujja kuzunga. Olwo taata nga tabimanyi? Nga taata tamanyi, taata asigaddeyo mu kisenge. Ne maama yatwalanga obudde ne batuyita tubijjeyo. Kati ate n'amanya nti tugenda kubiddamu tubiri. Najja ng'atukimba ati nga yenna asimayiringa ng'anyeenya n'okugula tuga temunnaba mujja kulya ne ku kasasiro. Olamu tebwali bwangu. Maama yatulemesa okusoma. Maama okutulemesaako okusoma twali bawala ffenna tuli basatu nga nze mukulu. Maama yali yaleka atugulidde eggaali. Tutambulirengako okusenderako amazzi ogenderako mu nnimiro n'okugenda kusoma. Abaana abawala. Mune twali bawala naye nga baagala tuyiga okwebeezaawo. Nga tetulina mwana mulenzi tuleme kwegomba nti bagundi omulenzi oyo baakutwaleko. Nga tusitulirako emmere tuleme okwetikka bye tutasobola. Twakula tuvuga eggaali. Naddala nze nakule waka nina eggaali yange. Naye maama yansanga nina eggaali yange nkera ne nteekako bato bange ne tugenda okulima ne tugenda ku ssomero.
kati tata yakeeranga, tata yali avuga taxi. Tata yakeeranga n'avuga maama omutwala mu kyalo nga waliwo miles 2 n'amutwala okulima n'alyoka agenda okukola. Ne maama yatwala obudde n'agamba taata lekera okuntwala okulima, keranga ogenda okole, omwana antwale ku ggaali. N'ava mu mmotoka adde ku ggaali gy'avaako ne ku lusozi. Ekiseera ekyo nali mu P7. Kati buto bwange ne butandika ng'otambula olugendo. Nga nkeera ku makya ne nfulumya eggaali. Ne nninda maama afulume mu nnyumba, maama ne yeekunyiza mu nnyumba. Paka wafulumira wayagalira n'omuteeka ku ggaali n'omuvuga. N'otuuka ku kasozi we muviirako n'okambuka mangu nkwate obudde. Maama ng'alinnya akasozi nga bw'ayagala. Atwala obudde bulemesa. Atwala obudde bw'asanga mikwano gye n'anyumya. Nadda ku ggaali n'omuteekako n'omutuusa mu nnimiro. Ate ne nkomawo nina okudda mu ttawuni ewaka nyambale uniform ngende ku ssomero. Ng'oluntuuka break time. Maama yampisa bubi. Naye natuuka nga toyina gw'obuulirako, toyina gw'okola ki. Lumu nalowooza nensula nga ndowooza nkoze ntya nkulekerawo okuvuga maama ku ggaali. Olwo maama abazaala tabanoonyaako? Maama atuzaala mukazi wattu olondooza ali eno Kampala. Obulamu nga si bwangu, yamala ebiseera mu bufumbo. Kati n'ava mu bufumbo nga talina kyalina, ate yavaayo mulwadde. Kati nga naye ali eno mu bantu be, bali mu muyamba, abeera mu bannyina. Kati ne maama olukwolo nasula mmulowooleza. Nenkeera ku makya ne nfulumya eggaali. Era ne yeekunya yalinga ayambala gomesi. Ne yeekunya n'amala najja n'atuula ku ggaali. Navuga maama ng'ebinnya mukoona bukoonya. Bamanye kaliisizo twali tubeereyo nga katale ng'ekigudde kibi. Fujjo. Nga musuula busuzi mbi. Era ng'agikuta atudde ekikazi aginywezezza. Wangamba ze nvuga bulungi. Nezijja ne nnyingira kolansi nayingira buyingizi nga situnudde na ludda. Ne muvuga bw'ova ekaliisizo awo waliwo wooweta okwate ekyeddimu. Waliwo bayita ku union awo abamanyiibwa ekatwe. Namuvuga bane naweta eggaali n'ekigere n'ekisiita ku ttaka. Paka ku kasozi we katandikira ng'aginywezezza. Bwe yavaako n'ayokayombayomba awo nze ne nkulugusa eggaali ne nnyambuka era najja mpola mpola. Nga mu mutima nsazeewo kadda ku ggaali ngenda kufa naye. Kubanga oluguudo olwo kati bwe tuva ku kasozi tuba tuserengeta. Maama yakomawo n'atuula, yajja n'atuula ku ggaali. Navuga maama ekyo siri kyerabira. Navuga maama ka kitange. Eggaali ng'edduka oluguudo lwa buyinja dukkirira. Ne ntuuka ne nninnya mu luseke lw'eggaali ne mbuuka ku ggaali. Maama yagenda n'eggaali mu kiwonvu eri emmanga gye balima wansi abantu. Amayinja gonna ne gamusala n'anuubuka. Gomesi n'egenda mu mpagi. Abasajja bali eyo wansi be baamudduukirira. Ne baliyo nenzikirira nange emisinde nga bamugamba maama nsaba kunsonyiwa. Nangamba ndeka kati abantu awo ne bangamba abasajja gwe oyagala kutta nnyoko. Ne mbagamba ssebo eggaali ennemeredde. Nagamba obe mulemeredde ye ng'agivuddeko. Abasajja ne bagamba ono abaavuga abaavuga kati bamala ne bagitutereereza ne bagigolola ng'ekyamya empanka. Ne bagitwambusiza waggulu ku luguudo. Ne musaba ne ngitunuza gye tulaga ne mugamba maama tula ku ggaali tugende. Maama yangamba ebigambo awo. Yangamba genda osome. Sidda ku ggaali yo nnyabo. Genda osome owandiike ku mazzi. Genda osome ovuge ennyonyi. Genda osome ofuge eggwanga. Ne nange muli kye nali njagala nga saagala dde ku ggaali. Ne nkyusa eggaali ne nzirayo waka ne nnyambala ne ngenda ku ssomero. Goloza yali akigamba mu bulungi. Yali tabingamba ebigambo yangamba nga ankolimira. Ebigambo bye yangamba yali ankolimira. Nabiwulira muli nakati nkyabijjukira. Ne ngenda kati ne nninda emiggo ne manya taata bw'akomawo miggo. Ne tulinda ekiro taata n'akomawo. N'aloopa kuba twali twayiga nga taata olukomawo bwe tulina okulumika. Tumanyi buli lunaku nga ne banneyiba batubuuza lwe batatukubye. Leero mwakoze mutya nga tebaabakubye. Era ne tulumika twagenda owulira era ng'aloopa. Saalongo sidda ku ggaali ya muwalawo. Muwalawo yabadde anzise. Sidda ku ggaali ya muwalawo. Taata n'ampita. Era bwe yampita n'angamba gwe maama wo ng'omutuusa otya ku kino okubawo otya maama wo. Ne mugamba taata eggaali yannemeredde. Ne munnaaye taata Polo teyankuba. Ne nkeera ne nfulumya eggaali. Taata n'angamba genda osome maama wo mulwadde. Teyadda ku ggaali. Taata n'addamu n'avuga mukyala we n'amutwala ng'okulima. Ne mpona bw'etyo maama ku ggaali. Ne tandika ng'okkeera ogenda okusoma. Ne tumala ne tusoma ne ntuula P7 ne muto wange anzirako.
kati okuwummula nga tulina kuwummulira waabwe. Yaliwo eyo kooki eyo bayita bumogole eyo kumuwummula ku bukojja. Tuwummulira ku bukojja. Ate obutali obwammwe. Obutali obwaffe nga te waabwe wa maama waliyo ko sengaawe nga tali wala nnyo. Naye nga tebatukkiriza kugendayo. Tuwummulireyo. Nga tebatukkiriza kugendayo. Ngera okuwummula taata atuteeka mu mmotoka n'atutwala. Omuntu yandigamba taata baali bamuteeka mu kacupa. Olaba taata ekooki eyo wala okuva ekalisizo ogenda eyo ekooki kibaale wala. Naye taata yasenanga amazzi g'okubuko. Nga taata asena amazzi ekalisizo mu ttawuni n'agateeka mu mmotoka n'ajjuza ebidomola mu mmotoka. Taata n'abitwala ekooki eyo bumogolo kibaale. Mbw amazzi gaayo ga wala ate ga nsozi ate mabi. Nazaala ensonga gy'abawo nga amazzi gali wala. Taata yasenanga amazzi g'okubuko nga ate tuli kumpi bw'oba kyalo nodda ku kyalo nga taata ava kalisizo. Taata n'atutwala bane embeera ya mama muka taata oyo sisobola girojja. Naye kati tumala okukola P7 mugenda okuwummula ku bukojja. Bukojja tuwummuliddeyo nayo nga si wangu. Nga nayo si wangu. Naye twatuuka tumaze otuula P7. Kati P7 eyo twagira vaaka Christmas awo tulinda ebigezo. Ne tusaba taata ogenda okutambulako. Taata n'atukkiriza. N'atugamba ssaawa 2 nga mukomyewo wano. Kubeera ewaka kumpi twavaawo nga 11 12. Nefuna wakana ka neiba nali nkaagala nnyo ne nkasabayo ka myaka nga 6 ne bato bange bano 2 ne tugenda ne tutambula ne tugenda mikwano gyaffe. Kati abamu nga babeera wala ne mugenda mu baagundi bwe mutuuke ate nabo ne babajjulira emmere ne mulya obudde ne butuzibaako. Bagenda okukoma twakomawo zigenda na munnya. Ne nkonkona eri ewa neiba ne mpayo akaana kaayo ne tukonkona ewaka. Twajja tuteesezza ne tugamba taata bw'atubuuza gye tuva twalina jjajja sengaawe nga mukwano gw'ennyo. Ne tugamba tugenda gamba tuva wa jjajja. Twatuuka taata n'atubuuza muva tugamba tuva wa jjajja. Tutuusa wa jjajja ate ne tumwolezaako engoye ate ne tumukolerako emirimu taata teyatukuba era teyayumba. Naye maama yatwala obudde. Akikolako lisaa. N'agenda ewa jjajja. Nga n'olusooka lwaggwa dda ng'ennaku zaayitako. N'amubuuza senga abaana bano bajjako wano ku Christmas. Jjajja n'amugamba saaba sibalabangako. Talimba. Era taata bwe yakomawo ne tulumika. Kuba twalinga tulumika nga tumanyi buli lunaku waliyo omusango. Kuba ffe twatuukanga nga tusena amazzi nga tusenera ne baneiba. Nga ne baneiba bayina abaana abatwenkana. Naye nga bwe tutuuka okusena amazzi tusena ag'ewaffe ne gaggwayo maama n'atugamba tusenere baneiba. Maama nga yabatuma. Nga baneiba bwe tuba tukwata ebidomola n'abaali abalala nga bagamba ate mugenda bano bajja kubasenera. Asinzira ku tibali bamusasula. Nga tebamusasula. Nga ate ekalisizo abantu abamanyi amazzi g'ekalisizo bane nga gali wala waliyo eyo bayitayo Namagoma. Oluzzi luli wala luliko bamadaala ng'ameka olusozi. Bane nga ntwala eggaali n'enteekako ebidomola 4 n'ensenera baneiba. Twatuuka ne tukikoowa. Ne tutuuka nga bwe tusenaaga ewaka ne gaggwa. Bwe tuddayo gwa baneiba tetudda. Tubeereyo ne tutuula tukomawo bukutti. Zemboko z'owulira. Kati taata yakomangawo ng'era tulumika. Taata olukomawo ng'amugamba Ssaalongozi olwaleero mbonyeebonye. Nze okumanya mbonyeebonye lwaleero nnoonyezza nsenera amazzi abaana baaganye okusena amazzi. Kati olwo abajjeewo ne ssente za taata ng'amugamba amazzi yaguze magule. Ng'olwo taata atuyita. Mugalamire. Mugaana mutya okusenera mama wamwe amazzi. Mama wamwe agula atya amazzi nga weemuli. Kati olwo mutandika taata twasenya amazzi. Yadde atugamba tusenere maama guno. Ng'olwo akugamba gwe ne maama wo olabika omuddamu. Kya maama oyo soogera waali. Gwe olabika gwe ne maama wo omuvuzi. Bane nga twatuuka nga tetukyayogera taata olukugamba ekintu tugalamira bugalamizi. Ng'embooko twazimanyiira ate nga twaguba nga twaguma ne bwakkuba ne bikuluma nga situkabira mu maaso ge. Nze nali nasiba ng'embooko ne bwekuluma etya nga mmanyi ayagala nkaabi nga sikaba. Naye ng'olufulume bwe ludduka n'ogenda mu Ttoyi n'okubira eyo omulanga. Nga twali twatuuka. Kati bwe twatuuka ku ekyo ekya Christmas nti tetwagenda wa jjajja taata n'atuyita. Atugamba mudimba mutya nga temwagenda wa jjajjamu. Sooka tulemerako twali wa jjajja. Nti maama n'agamba senga namubuuzizza tabalabangako. Taata n'atugamba munnimba. Kati katooka affekko bambi ne kagiyogera maama. Nedda baaba yatugamba tugambe tuva wa jjajja. Olwo baaba yenzi. Jjajja yali senga wa taata waffe. Tugambe twali tuva wa jjajja. Kati taata n'agamba yewe ne yabagamba ono mukulu wamwe yaboonoona kati mmwe mbasonyiye. Taata n'agamba galamira. Sikimba kwolo banakola bulungi banakola bina muga taata tugenda kunkuba.
Nimuga tata leero sirina kyenkoze togenda kunkuba. Nangamba namuli ogambye muga tata sirina kyenkoze ebintu byayita nadda. Ye tetwali wajjajja ne twali mikwano gyaffe twakyala bukyazi mikwano gyaffe. Tata ne tukoma nangamba ngenda kukuba. Yali agayiramidde n'esituka. Kuba ekyo kyenkyogerera omuzadde bw'abeera mukambwe n'abaana bakambuwala. Twatuukanga weekyaye. Omwana nga takula mu bazadde. N'omukulu bamukuba. Bane nga tetuteesa tata tetuteesa tetwogera buli kaseera mbooko. Tata namuga leero togenda kunkuba n'ensituka. Bwe nasituka ne tata yankuba ng'akuba omuntu omukulu yankuba na bikonde. Bane ne mpulira ng'afa. Kati mukazi mama oyo kyava nkwata mu kiwata nsike anzize mu kisenge olwo njagala fuluma kisenge. Kati ne neegira nti nga ngira ntanta nenkona maama akakokola mu lubuto. Mama n'agwa eri ku kitanda n'awuggana. Tata bwe yawulira eddoboozi lya mukazi we yali anzise. Tata nzijjukira yali anzise yali ankubye emirundi gamba nze mbandeke ngende ewaabwe wa mama wange ngende wa kojja wange bandeke. Nenfuluma nenzira mu ddiiro. Bwe ntuuka mu ddiiro era nnwana twesika ne taata paka mu lujja paka wabweru. Bwe twatuuka wabweru olwo nina emyaka nga 13, 12. Tuuka wabweru banneyiba ne bakuŋŋaana. Ne bamuga Saalongo omwana baleke Saalongo okuba nnyo abaana abo buli lunaku okuba abaana abo ne bwe batalina bye bakoze. Ne chairman nzijukira yajja chairman kalisize bali bamuyita mwami Saalimu. Bane ate nga yali wala ndowooza abantu bayita muyite bamugamba nga kisusa. Oyo mwami yajja mwami Saalimu n'agamba Saalongo abaana bakulemye mpa abaana Saalongo abaana bakulemye bunaku nfuna complaints z'abaana bano nti okuba abaana bano abantu baŋŋamba namugamba mbadde ngenda nakuyita mu kakiiko Saalongo okuba abaana leka okuba abaana booto. Taata namugamba nze mbazaala. Taata n'akwata sikati yange gye nali munagiyuza n'agisibasiba emiguwa n'ansiba. N'atumawo sisita wange anzirako agenda aleeta omuguwa. Sisita wange n'agenda ku dduuka n'aleeta omuguwa. Taata n'ansiba akandooya. N'ansiba muno na muno n'ansiba ati n'ansiba n'amagulu. Omwana gwazaala. N'ankulula n'ansuula mu nnyumba n'ankuba emigo nga ndi ku kandooya. Bayi taata yankuba. N'amala n'alekeraawo n'agenda okwebaka. Nasuula sisita nga nzirako ng'akaaba nga bw'akaaba taata nsonyiwa baaba. Nasuula nga ndowooza. Bali ekolo mpulira nga nalowooza mpulira nga ndowooza ngamba taata nga mpulira sikyamita na taata nga musajja ono mukolere ki. Mutima ne ngamba kangume bwe bukeera ku makya n'ansumulula. Olera maama banoonyaako maama amabazaalira ddala tabanoonya. Bya maama tetuwuliza. Ya mama tetuwuliza naye twamanya tumanya yali yali mulwadde kuba tiyalwawo yamala mukazi wattu n'afa. Ye yali eno mu bizibu bye. Kaakati nsula ku miguwa ndowooza ne ngamba bwe bukya bansumulule enkole emirimu nfumbe emmere ngenda kufumba enva nziteekemu obutwa. Nfube ndabe baganda bange kati netandika kulowooza baganda bange mbaganye batya okulya emmere. Taata ne maama bagirye. Kwega nkulaga nti bw'otulugunya omwana atuuka n'alowooza oba kyabuto oba kyabusiru. Nalowooza bwe naagaana baganda bange bagane okulya emmere ababiri abo mbawo obutwa. Ne twagenda ku makya taata n'ansumulula olwo baakeera tugoba. Baatugoba ffenna basatu. Waka school fees. Awaka taata lwansumulula banne ye yansumululanga n'okuzza ekifuba sisobola. Nga mpulira ekifuba kintujja. Naye yansumulula n'atugamba buli omu ne bamugamba nze bangamba ngende wa jjajja waliyo jjajja omusajja muzibe Kitaawe. Jjajja omusajja muzaala nga gende wa jjajja we dindi kyonna ekyalo kye kimu kye twagendako ne bajjajja banjawulo. Buli omu ne bamugaba walala. Ani yamugamba maama yamugamba. Balabika oba maama yamugamba abaana bo tebasigala wano nze kati seera simanyi. Kuba n'abaana abato abatabiriimu nabo yabagoberako. Buli omu n'akwata ebugu. Ne tugenda mu bajjajja. Ne ngende wa jjajja omusajja muzibe jjajja nga takola ng'embeera nzibe wa jjajja. Nga n'ekyokulya bannaaye. Sukaali nga tunywa buno bulutunku ate nga nabo bufu n'obwo obusukaali bw'obuweko ate nabo nga bukaawa osuulagamu mu bbinika ngeka bagamba obulamu nga buzibu. Kati awo nayina ekyaleeta era obuzibu. Ku ssomero eyo waliyo tica waffe nga bamuyita Namuli kati ng'alina omulenzi ng'asoma secondary ng'alina mutabani we kati mutabani oyo nga nkwana bane nga ndi mu primary nze nga sibimanyi nako nga era omuvubuka oyo nga mumutya nga namutya n'omutya wanga mutya zisogerangako naye. Naye kyenzijiddeyo ekintu ekyo twali mu P7 ye muntu eyampa success card siina muntu yampa card.
ovuka nga mpaka success card katono bwe kati nakati nkyakalinga mune ka success yakawa muganda we twali tusoma n'omuwala muganda we omuwala ng'aleeta aka success ng'akampa ngendo kabikula oyo muvubuka ye yakansindikidde kati aka success ako kavaako obuzibu natereka aka success ako sigamba nti omuvubuka nali mwagazi n'ebyokwagala nali sibimanyi nga mutya n'omutya naye kanyumira oba ebigambo ebyalimu I wish you success my love biki kati manyi okulidde oli munnaku ewaka eno toyina muntu akulaga nti akwagala ekintu ekyo nkijjeeyo nti abaana omwana nayigirako okwagala abaana bange okulaga omwana wo nti nze nsooka okwagala kuba omuntu webwe asobola omulimbalimba n'ekigambo okwagala munnaye nze natereka ako akantu nga sigamba nti ovuka mwagala naye obugambo era nageranga nenkatuna just ebigambo ebyo kubanga ewaka tubeera ku buvume buli kaseera batuvuma buvumi tukola bibi byere nga tetulinaako kalungi kati ebiseera ebyo batusindikire wajjajja maama akebera mu nsawo yange gye naleka ewaka ey'ebitabo ng'agwa ku kakaadi ako maama ng'akwata kakaadi ng'akalaga taata bamusindikidde laavu kakaadi kabuna buli omu buli wakika yategeera kakaadi bani akakaadi katambula taata awo nangamba tagenda kuddamu kumpeerera njagala abasajja kuba ndowoozamu nga kati bwe ndi eno omuntu omukulu ng'omuzadde omukazi maama yaliyo banfeesinze era nga mwana gwe kiki kino naye maama yakalaga taata n'anyiga kati taata yakatwala ewaabwe wa maama yakatwala ewaabwe wa maama mbu ne babimusomera mbuza taata yali tamanyi bimusomera bakojja bali baganda ba maama oyo be babimusomera ndowooza oba baasuddiye namu ne bongeramu n'ebirala akaadi kandeeteraako ebizibu ebibuuzo ne bikomawo ebibuuzo byakomawo 2,000 okuzijjayo ne ngende ewa taata musabe 2,000 nzijayo ebigezo taata yazinnyima ne ngende ewa jjajja senga wa maama waali wala eyo Kalongo jjajja nampa 2,000 ne ngenda ne nzijjayo recommendation yange nga nkoze na first grade ng'ate twali ku UP ey'omukyalo naye nga nkoze bulungi first choice yange nali nagiteeka Christ the King Bulinda Kaliisizo ne bampita n'okumpita era ebbaluwa baaziwa taata teyantwala ku ssomero ne sister wange onanzirako naye yakola first grade nga naye era twasaba Bulinda sister wange gwe yatwala kusoma kwaddamu ngenda okuwulya nga bagamba muganda we yagenze ku ssomero nakwata ekuba nengende wa taata ne recommendation yange taata yangamba gwe sigenda kuweerera gende wagamba ogenda wa mbakojjabo genda bakuweerera nengende wa jjajja oyo senga wa maama ne musaba transport ngende wakojja ematanga musaba mpeere senga jjajja nampa 5,000 nengende Masaka nenve Masaka neninya ezijja Lukaya biki nenviramu ematanga nengende wakojja kati era ndamala ekiseera awe wakojja kyokka nga secondary yatandika dda olwo omulenzi ono yakusindikira ebbaluwa nze saddamu na kumutegeera kuba nali sirina namboozi naye maama akaguddeko akabaluwa maama akabaluwa nga kalaga taata eyalizo oba kalenze kati gyendi eno mu buzadde nsooka kulaba mwana nga mwana gwe kiki kino biki naye maama eri yakalaga taata